Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Ogambye nti wafunye obubaka, wadde munaye mutambuddeko, ndowooza mugenze mu kyalo wammwe, ndowooza wammwe mu kyalo, naye mwagenze n'omwana, ogenze okutta omwana wa mwannyoko gwadde okutte, nobaako omuntu gw'omuwa, ndowooza kukwatireko, ndowooza ne mubako we mwakyamye oba restaurant oba woteeri wonna kikiri kyonna, nomusaba emmere, n'osaba emmere. Ndowooza bali basaba emmere, oba tolina kusaba, n'osaba emmere. Omukazi n'agamba balinawo emmere biki, naye nga tayogedde ku kirala, n'omubuuza, "Gwe tolinaawo nnyama?" Ko ye tubirina n'omuceere, nawe ennyama n'omuceere, mbadde mbya bino bigamba. Ndowooza n'akwata emmere n'akuwa, naye emmere yaabwe ndowooza n'otagisiima, n'okwata essowaani y'emmere n'ogivuunika ku ttaka, n'ogiyiwa, amakulu n'ogiyiwa gye badde bakuwadde n'obusungu ng'onyiize. Akati njagala owulire obubaka buno n'obwegendereza, era njagala obuyigemu ate buterekenga nnyo. Ekitundutundu ekyo kyerabiramu nga mutambula wammwe mu kyalo, mudde wammwe mu kyalo, kiba kitundu kya nsonga z'ewammwe. Kyokka ono omwana wa mwannyoko gw'okutte omuto, omwana gw'okutte omuto, gw'okutte omwana oyo atula ekitundu bibiri. Ekisooka, mwana atula lubaale, kyokka ekyokubiri ate ekitundu kya mujjwa, kuba omwana abeera mujjwa. Omujjwa nno kitundu nyamala bibamba, kiba kitundu kyakamala bibamba, naye wamukutte n'omukwasa omuntu. Singa wadde omusigazza, naye wamukutte n'omukwasa omuntu omulala gwamukwasizza, n'okwokyamu okulya emmere. Buli olaba ekitundu ky'ennyama n'olaba ekitundu ky'omuceere, omuceere kitundu kya kitundu kya keerewa, kyokka kitundu ky'ennyama kirina ebintu byekyatulamu biyitirivu, era kitundu kiba kya kabaka. Kyokka ekitundu gwe ky'olimu nga ggwe ky'owerabiramu kyeggwe oba olaba jjajjaawo, tolaba ggwe. Kyokka ekitundu ky'omuceere nti okeereye, okumanya okeereye jjajjaawo nga munyiivu, talina busaasizi bwonna gy'oli bwonna. Simanyi nsonga ki talina busaasizi gy'oli. Emmere gye bakuwadde togiridde, onyiize bunyiizi n'ogikwata n'ogiwa wansi n'ogivuunika. Emmere kye ki? Era okuvuunika emmere kye ki? Kisa bulungi nnyo okuvuunika emmere. Essowaani eno etuddemu ebintu nga bibiri, kale ebitundu njoka ndimeko bibiri, bibiri ebisingako, naye kankuko bibiri. Ekisooka, essowaani etuddemu ekitundutundu eky'omwaliiro, kyokka ate etuddeko ekitundutundu eky'obwamaama. Omwana tava ku ngozi ya mama we kuggwa, maama yalera omwana, obukojja bwe bulera omwana n'omumuliisa n'omulabirira na buli kimu. Ye essowaani eyo mweri obuyinza bwetuddemu. Kyokka okutta ekitundutundu ekyo n'okivuunika ku ttaka, okuvuunika ekyokuvuunika kuba kubikka, naye kuvuunikira mwaliiro ogwo, kuba ekitundu kyamu kirina omwaliiro, mwayo omulambo gwa bamaama gwe gukulera, gwe gukulabirira, n'okwata n'okivuunika, jjajjaawo n'avuunika. Essowaani erina obuyinza obukulabirira, mwe muva emirimu gy'okola ofune akasente, mwe muva emirimu ensi gy'oyitamu okuba okusaasirwa, mwe mubeeramu okwagalwa mu nsi, okutambula ng'ensi ekugondera, ng'ensi ekwanjuliriza, era n'okulaba obulungi mu nsi. Essowaani ekintu kyetuddemu, kyokka okivuunise wansi. Bwe bulamu bw'okaabiramu, bw'obeeramu bw'okaaba, bwe bulamu bw'oyitamu mu nsi okuba nga buli muntu yenna akulaba ng'oli mubi, bwe bulamu bw'oyitamu mu nsi nga tosobola kukola kirungi omuntu n'asiima, bwe bulamu bw'osanga mu nsi kyokoze nekyotakoze nga bakikusingisa omusango, kyomanyi nekyotamanyi nga gukusinga. Obwo bwe bulamu bw'oyitamu. Essowaani ogivuunika oba busungu, jjajjawo yakunyiigira, simanyi lwaki yakunyiigira, naye akulaga yakunyiigira. Kyekitundu ekikuggyako obuyinza, essanyu ly'onoonya mu nsi okufuna, essowaani ogivuunika. Kitundu kya busungu tikuvuunika essowaani, kuba yalaba okeereye, ensonga zo zikeereesezza, oba mbeera ki, oba mbeera ki, alaba ozikereesezza. Gwe muceere n'ennyama biri byewa bye bakuwadde, noba n'oyivuunika eri, era tobiridde. Tegesa bulungi nnyo, okeereye. Jjajjawo alaga nti okeereye, ensonga ze zikeereye nnyo, era musunguwavu nnyo n'obusungu bwakulinako, talina busasizi gy'oli. Kyekitundu ekyo olabiramu obubaka obwo. Weewaawo.